kati nza kati ngazo uwaku singenda kuliawa. Abatuza kuchaluna mungona kuluyinja mugombola Rubaga bakedde kulumba ya fesi ya Ssentebe w'ekitundu kino ne bamujjako enkalala z'abantu abagenda okufuna ensimbi ezigenda okugabwa gavumenti. Banenkala bazitadde wakati mu luguudo oluyitibwa Nakibinge ne bazikumako omuliro nga bwe boogerera gavumenti ebikikinike. Abatuuze bano bagamba nti enkalala ezabaweereddwa kuliko amannya gaabwe kyokka ennamba z'essimu z'abantu balala nga n'abamu basiddwa ku mitendera gye batagwa. Bano bavudde mu mbeera ne basaba gavumenti egabira abantu bonna ensimbi nga bwe gwali ku mmere awatali kusosola nga kino bwe kigaana ensimbi gavumenti ezisigaze wabula ekkiriza abantu bakole beeriise. Enakulabye mu Jomba zone abene by'okuwandika abagenda okufuna ensimbi babyesambye nga kivudde ku lukalala lw'abantu 47 olwaweerezeddwa okuva ku ggombolola Rubaga nga ku bano basatu bokka be batuuze ku kyalo kino. Naye amakyaga olunaku lwaleero fiso akedde n'aleero olupapula luliko abantu 48 naye tugenze tukebera ng'abantu abalimu balimu basatu abaaki ab'ekitundu kyaffe. Tuwakanya empapula zino era tuwakanya enkola okubeera nga Prime Minister ayogedde ekirala ng'agamba bawe abantu ssente ate ne baleeta abantu ku kyalo kiramba 48 oba 2 ate n'ebyalo ebimu nga tebannatuukayo. Tugenda gikola era tugenda kukkiriza muntu awandiika tugenda kuyita wano piso azeeyo empapula ze nga tukkiriziganyize n'abatuuze bano kubanga tetulina ngeri gye tugenda kuwandiikako abatuuze batandike n'otutulyamu amaaso. Bano bakubye ebituli mu bantu abanokoddwayo okuweebwa ensimbi okuli abakola mu bbaala, saluuni n'ebirala mu kitundu kino kyokka nga basigadde bakola ng'olwo abasuubuzi abakolera mu kibuga basuuliddwa bbali. Amabaala gaagaana okuggalawo okuva omwaka guli lockdown we yatandika n'olwaleero amabaala gakola. Lwaki basalawo okuwaba amabaala ssente ng'abantu ababadde bakola mu kibuga baba bagoba abantu balimu ne babonaabona bagenda kufenya. I Kawempe, abavuzi ba bodaboda basazeewo okudduukirira bannaabwe bwe bakola omulimu gumu nga babawadde akawunga nga bwe balinda okufuna ensimbi ez'abasuubizi bwa gavumenti. Abakunukkiriza mu bisatu akawunga buli omu kiro 5-5 waakiri agende ajira afumbirako abaana obuugi nga bwe tulinda akasente ka gavumenti oboolyawo akakyali ku nfudu. Stella Nandaula ne Richard Mwanje, BBS Terefaina Gambuze. Ekyaddondo nga tuvuddeyo olunaku olw'enkya Lord Mayor wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago ayise olukiiko lwa KCCA olw'amangu.